tetumanyi kye babadde banoonya. Ekibaleese bagaanyo kinnyonnyola. Tubabuuziza ne bagamba nti tetulina buvunaanyizibwa kubabuuza ebibuuzo naye nga assistant commissioner wa police nti abeera alina obuyinza okunoonyereza buli wantu wonna w'ayagala. Ate kiri mu mateeka n'olwekyo tumulese n'akebera by'abadde ayagala okukebera. Badde waliwo asikali yeka. Era singa si asikali, singa kati tetumanyi kiriwo. Bazze ku makya nga ssaawa emu ne beetoloola nga emmotoka ziri tinted nga tebeeyogerako ne bagenda. Kati oluvannyuma mu ddakiika nga ana ne bakomawo. Kati oluguudo olutuuka wano balujuziza ba military police. Tebasanzeemu kintu kyonna ate n'olupapula bawandiseko nil ku search results. Naye baze mu layer, tebabadde mu uniformu, emmotoka zonna zibadde za bawananchi, tezibadde za polisi. Za polisi zikomye ku luguudo wansi. Kati n'olwekyo tutiddemu. Naye tuli bagumu kubanga Uganda y'ensi yaffe. Ate tetulina gye tulaga.